Wewao, oliku BBS Terefayina FA ya wakabaka wa Uganda. Kula msiza kwa sebo nenya program orutindo. Program orutindo eno. Nange msajia wakabaka, dirimu ya matofu. Muna budu, muna kalungu. Mwibali kwe kumira ku BBS Terefayina. Nguya mubo fiba weleza. Murutindo muna nkugata kubintu binji. Bya bulimi, bya njigiriza, bya dini, bya busubuzi, bya bulamu. Kasita baka mabangi banganti ensongeyo jitwale mu program olutindo abantu basaba sajja kabaka abali mu Buganda wanebweru wayo gwa Buganda egwanga lyonna kakati ensonga lwaki mbeera n'omusawo Robina na Kitende okuva mu BF Suma yewayo okujjo tusomesa notujjukiza Tukira nisaba sajia kabaka, ayagala abantu benga balamu, esira lili nyo kubiyo bulamu. No mchalone edriolu gafe ya fumbi lwa benga, vinimuga ntiwa, jitawu, tiwasume la wele. Ensongezo, oje, osomesa abantu. Kamusabe, ababuzeko, kusawa zino mukaga gwenyini. Ate tugende maso, no kusomesa abantu, basaba sajia kabaka. Nisaba obuze kubatulaba na batuuliriza. Abali ya batulaba ila batuuliriza. Mwebale kusoma ekyo no kyenziza mu amaanyi kama ebale bakuuma ate ne mubeera abasawo nambe mweri obulamu bwammwe kakati olunaku olwaleero etulyemba sibidde obali tugenda otandika nalyo olubuto lwaki olubaako nnyo olubuto olwo yesitowa kyekisumuluzo gwali eyampuliriza sawa zino Tuge nane tulia, yetutamanya bibi, tulina kulia. Ate waluwe mizeje tuwe igiriza. Nadala omuzo guo kulianga wetu nywekereza. Omuzo kulianga wetu nywekereza. Omutu nga akute foko, na igirasi teva munga. Eriawo, olia biocha, na ya atolia binyogo, onywekereza binyogoga. Binyogoga anga, binyinyira ne kumanyi. Yes, ngolia uli ya ye chaya gala mbubima, biba mala wanobaka chaka. Chabulabe. Chabulabe nyo, emere yu ekwatanga ice. Murubuto. Bulirwe kwatanga ice murubuto, eruawo okolebua. Okolebuako. Ere mmere yu, bulirwe eruawo okolebuako. Oja kumala oruna kulamba nga tofurumye. Bono malanga tofurumye emmere yekwatanga enziro yesseppiki ku kyenda. Emmere eyo bwenerwa mu kyenda, ekyenda ekyo kigenda kwongera jikamula. Buli lwe tukinaayongera jikamula mu ndomo mulimu ze tuyita piles. Kati emmere eyo buli lwebanga ekalubye, jukira wansi, webanga erina okutambulira, eba Bwaba wakutengeziro yese piche bate chasobola kusliding bulungi kati ye kutenga obukiringi bw'embuzi no sindi samani kati buli lwo sindi samani mukwekaka urusye tuyito okwekama ne wekaka no sindi samani manju ojja kwasa bo pilezo era obuchafu obujja kujja n'omusaayi Kati waliwa awafurumira obuchafu olw'okuba nti osindikana maanyi omusuwa gwo gujja kufuluma ze tuyita hemorrhoids bangi oli eyo ng'ondaba naye essaawa zino nga ninga ayogera ku ggwe kaluma buluma era bw'otejjanjabe akantu ako buli lw'onooba ng'ositama wansi kajja kuba kakka wansi mu Luganda kye tuyita emmeeme y'emabega ne ku muntu omukulu ejje maama Banji nyo. Na inji manji kubana. Era manji ti banji mulie yo muundaba. Na yenga ate. Echizibu wachirina. Echizibu chamanyi. Omalo uruna kulamba. Eriaba mala wiki namba nga teba pamie. Nga teba furumie. Nga teba furumie. Sorry. Nga teba furumie. Muna anso nyo wabandaba. Nga teba furumie. Kati bobele yo nga to furumie. Obulwa dono bugena kulwaza organs ezenja uro. Mwemugendo okubera magumba. Mwe mugenda okufuna mugenda kufuna sukari ogenda kufuna pressure ogenda kufuna okubeera nga ebigere bikuzimba ogenda kulwaza ensigo ogenda kulwaza ekibumba
ogenda kutandika okufuisa omusulo nga gwa kala eyenjawulo. Lwaki? Nti olubuto oluli lwerwanako ne lugenda nga nalwo lusindika lwegabanya. Ngenda kuddako emabega eri abazadde abali eyo ng'abaana bammwe bato naye nga mubawa ebintu ebiwoomerera. Ebyenjawulo amasimu gafunye, tobimenya nnyo, babikola bangi, naye nga biwoomerera. Omwana oyo olw'okuba nti akyali muto anti bankubira amasimu omusawo omanya musawo omwana wange afukaafuka nnyo tabanga yalwala prostate no tebeera prostate omwana oyo omubiri gwe guba gukyali n'amaanyi kati omubiri guno gulwana nga gufulumya sukaali oli aba ayitiridde omungi mu mubiri n'aba nga asobola okufulumira musulo mukitegedde abali eyo abandaba kubanga bakuba nnye musawo omwana wange wa myaka ena naye afuyisafuyisa buli kaseera wegendereze biki by'omuwa okunywa ennyo kati olw'okuba nti omubiri gwe iminite ye esobola okwerwanako omubiri ogwo guba gwerwanako nga guba gulina okuyita mu musulo sukaali oyo aba ayitiridde nnyo mu mubiri mukitegedde abankubira amasimu oba mwetebereze nnyo eri abaana bammwe sirina n'omu gwe ngambye nti oba olw'okuba akola ekyokunywa kino bwekiti ne bwekiti naye nkitugambye ebiwoomerera ebiwoomerera ennyo waliwo amazzi obenga omwana oyo sukaali abanga ayitirira bangi n'abaana abato babakebedde bangi ennaku zino abaana balina sukaali naye nga kiva ku ki kwekyo kyemmenye wammanga ekyo sijja kirwako kaakati abaana abo abato abatandise okufuna embeere mu BF Suma obujjanjabi bwabwe gyebuli yes gyebuli abakuba amasimu abaana abaleete ku BF Suma babaleete babenga basobola okukola ki okuba era naawe kennyini okumanya kubanga okumanya tekuggwayo yensonga lwaki ndi wano bansomesa gwali eyo obeera omusawo nambemu eri obulamu bwo lwaki nti bingi ensobi ze tukola nga tetumanyi nga bwe mbamenyidde ekyokulya nga bw'onywekereza kijja kutataganya oganizi zonna ez'omunda bagenda okukebera oba ogende for check up body check up bagenda okukebera ng'ensigo ndwadde ekibumba tekikyasobola kusengejja bikyafu lwaki nti kiba kisindikiddwamu ebikyafu biri ne kiba nga tekikyasobola kusengejja bukyafu kati naate bibi bikirala waliwo okulya nga bw'onywekereza ng'oyiwayo mazzi ningenda nenda owulira ngenda nenda babasajja ku nnyama bali amasavu gaabwe sijja gamenya n'amala naayiwa olukimala kimira ekifi naayiwayo kabbiya akanyoko ganolanga yenna afunye emire kati owulira kabbiya n'akayiwa mu masavu anti kaakati kyekyo kyenayise lifestyle etulwaziza bintu bisatu ebisinza otutta wano environment n'emize gye tweyigiriza kubanga ebiseera ebisinga tetutera kumanya kinaavaamu ki kati nga bwe mbadde ku kyolubuto tulina bye tulya naye nga tetumanyi nti nno bigenda kubeera bya bulabe naddala twalibadde tulya nnyo ebibala mu butuufu bwabyo twalibadde tunywa nnyo amazzi at least 3 liters to 2 liters a day ng'oganywera mu intervals omuntu anywa amazzi tagenda kukwatibwa ssenyiga togenda musanga ng'akololakolola kati essaawa zino tuli mu ssenyiga omungi era gwali eyandaba bw'obanga omuntu totera kubeera naye beera ne masiki oba otuula mu takisi oba otuula ku bodaboda beera ne masiki kubanga abantu ate bazzeemu okulwala ssenyiga mungi abantu bakolola abantu baziyira abantu kati ekidde tugenda ne tukera ku maky obude ne bubanga obuzibye kwegamba empewo eyo erimu obukyafu bungi lwaki nti ebikka ebiva mu bodaboda ebikka ebiva mu mmotoka ebiva mu makolero mu biguudo byaffe ebifufu byonna ebyo we in ela tubiyingiza bwe tubiyingiza obuntu buli obwoyo obwo nabwo buzitoowererwa ne tuba nga ebintu ebyo biyingira n'ebizibyabyo ne bigenda ne beekwata ku mawuggwe ng'ekinyira
bebantu bajja okusanga obudde bwe buzinzira mbwe buti n'atandika okufeesa n'akuba emyasi ku makya subuhi n'akuba emyasi bintu bingi bwawulira kawoowo n'azikira kati nga sinaabagenda oba wala abaami baffe prostate ge maanyi g'omwami ye musajja ye musajja ayitibwa nti mwami essanyu ly'omwami ayitibwa nti mwami gundi yes ayitibwa nti mwami matovu prostate sikusiwa busibi watu fuisa fuisa buli kaseera mugongo gukuluma muno mukuluma eriyo bannaffe nga babateekamu obupiira eriyo ali eyo ng'ofuisa musaayi bangi muli eyo musirise n'olaba akabonero ako n'oba nga tokamanyi genda bakkebere genda weekebeze prostate bangi tuli eyo tutya okwekebera ati n'omusawo aba tutya kwekebera abaami baba n'endwadde ezibaluma ne bakyala baabwe tebababuulira naabeerawo naye nsanyuka nnyo abaami abatambula ne bakyala bammwe n'ogamba nti n'owange simulese ne mujja mwenna ne mwekebeza mwebale nnyo abaami baffe kubanga munnange ensonga eyo gwe tojja kubeera wali nze kiyambiwo taata tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala okutulabirira naffe ne mutatuleka ne mutuleeta ku saaviisi gwali eyandaba bw'obeera n'akagaali kookatwala emmotoka omwezi ogitwala naye gwe obulamu bwo akayumba kaako ofuna obudde mu mwezi n'okatwala for saaviisi tetukikola ffe abaafrika kyetukola omubiri guno gusindika obubonero obubonero ne tubusirisa tugula panado ne tusirisa penkira bw'obulwadde bweyongera bweyongezi kkula bagenda okukebera ng'ekibumba kyavunda dda nga tukyalina n'otanativu yonna bagenda okukebera ng'ensigo yayonooneka naye ng'ate obubonero z'obulaba twewaddeyo okubasomesa kwa bwereere kubanga gwatudde ali eyo andaba mu ddiiro oyinza okuba ng'olina obubonero bw'obadde olaba waliwo obubonero ng'obw'okusanyalala n'osanyalala engalo ebigere ebyo olusi n'obifunya bw'oti bwe butuuka ekirabamu obuyisanamu eri mu ssuuka ne bikuba ebbugumu noba nga toyabyokya abalala n'oba ng'ojjamu n'engato ne bw'oba mu woofiisi n'obijjamu n'obiteeka wansi kiba kikabonero kyako nno abantu abalwala puresure be bantu abakuba stroke gwali eyo ng'olaba obubonero obwo waalidduse n'ogenda ne weefaako ng'obudde bukyali kubanga omulembe omutebi guno kabaka ayagala balamu gwali eyandaba beera omusawo nambemu eri obulamu bwo oli ku BBS Terefayina programu olutindo ndina emusawo Robina Nakitende okuva mu BF Suma abasangibwa wano ku New Pioneer Mall Building mwaliro gwa kusatu ekisenge kiri PE 5255 BF Suma gwenjogerako va ku paaka enkadde yambuka ku mutaasa kafeero tuukaawo mu karawundi about ekizimbe eki kibayita Aziz Emporium oba beere mabega wa mapeera Centenary Bank mapeera house emmanju waayo ng'okkirira bw'oti ku Standard Chartered Bank ojja kulaba ekyo ekizimbe ekipya ekinene ekirabika obulungi ku ludda luno olwa round about wekikolera olukokola bwekiti tunulira omulyao mu mwaliro gw'okusatu ojja kulaba BF Suma PE 5253 ojja kuba ng'obatuuseeko musawo oyogera nnyo ebyo na byonna tumaze obikola obulungi kwefaako endabikayo kyekitiibwa kiibwa kyo ensusu mutuuseewa ensusu buli kimu weekiri ensusu tutuuseewa ensusu buli kimu weekiri gwali eyo naddala abakyala bakyala bibimuli ate tuba tulina okulabika nga kaka sizoni y'emikolo yatandise oli agala okukola omukolo myezi esatu mu maaso bwajja mu BF Suma atandika kwaka ddi bwajja mu BF Suma ngaalina omukolo myezi esatu mu maaso kati kansoke nzireko emabega waliwo ali eyo nga sikiini we bakutunuulira eddukira ku misinde egyayiriyiri okaddiwa ki nti obutafaali oba obukyafu bungi nnyo mubiri ojja kuddukira ku misinde gyayiriyiri obenga oli wa myaka asatu
babenga bakulowoleza oli wa myaka 5 manya 5 lwaki nti obuchafu bungi mubiri nekirala nti obunaka buli busezi obukaddiye oba obufudde bungi nnyo bukaddiwa ne bufa butuvamu kati obukaddiye butuvamu bukaddiwa ne bufa lwaki bufa ti buli omwali na chetuita cell obutofa oba fena tulina chetuita cancer cell na izibera dormant kakati cell ezo bwe zigenda ne zikaddiwa ziri ennamu zine enfune zisinga zino obungi zino zimanyi okulya zine zibadde ennamu ziri ne zeekubisaamu ne zizaalanga nyingi n'abakansa bwe bati bubabeera okulwanyisa ekyo yes nyina kola ki kubeera nga okozesa immune booster abasirikale mbongeramu amaanyi yes kasita abasirikale bo bakendeera CD count ezo zikolaki nga zikka wansi biki ebirala ebinyinza okukola ebyongeza amaanyi immune boosting tulina okulya obulungi kwekuliwa tulina okunywa amazzi tulina okulya vegetables duiro tulina okukola duiro ne tuyana obunaka buli obutuli ne bugulira biri bye ngambye ke bichafu ne bibanga bifuuma kati tusobola okurevansinga cells ezo munanga buli lwenjogera ku cells ezo ba DNA abantu bangi bankubidde simu musawo okebera DNA nedda kidde oli ku Terefayina gwe tokebera ki asikebera DNA bagwe musono oguliwo kidde mu Terefayina amasimu ngafunyi musawo DNA asikebera DNA wabula tokebera ndagaluse asikebera ndagabutonde eza abantu zebaagala okukebeza abo mwana wo basuwe nedda nga sibirimu tobirimu sikirimu obiwulira buwulizi kati twabadde tuli ku byensusu obanga olina olususu nga lukakanyala waliwo ensusu z'abantu zetukebera ng'olususu lukakanyala nga omuntu tatuuyana tamanyi ne gye batuuyanira olususu bw'obanga oli eyo nga tofuluma nga teweeyabya bulungi nze nkulabirana ku lususu buli muntu yenna aba nga teyeeyabya bulungi mutunulira butunuzi ne mmanya nti gundi gwe wechekinge kati bw'obanga tofuluma bulungi ojja kuba okaddiwiira ku misinde egyayiriyiri obenga oli wa myaka 3 balowooza oli wa 5 kibi nnyo gwali eyandaba essaawa zino nga bw'osanga be wasoma nabo nga balabika bulungi nga gw'olabika ng'owa 5 odduka buddusi ate nga ba obbi mwesinzaako mwaka gumu waliwo zino zebagamba simanya tulina enkuŋŋaana zingamazima nga tosobola nagendayo jangu mu BF Suma weerabirire obeere ng'olabika bulungi ebikola ku skini weebiri sijja bimenya nti ABCD naye gwe tukyalireko kumwaliro ogwokusatu Pioneer Mall wendi wensangibwa jangu essimu zange zisome 0 7 5 8 4 9 3 eya MTN eri 0 7 8 3 8 4 2 3 tusangibwa ku nsangibwa ku New Pioneer Mall ekizimbe ekipya ekiri emabega wa mapeera ku mwaliro ogwokusatu room number eri PE 5 2 5 3 kati gwali eyo ng'oli eyo ng'ofuyisa olina taata mutambudde bamuteekamu akapiira kaganya akapiira ako nno munnange kaluma bwe nsomesa prostate oluusi nnyinza n'okusulawo kubanga mu nsangi zino
kye kintu eki bwe bulwadde obusumbuwa abantu. 90% of men n'abakyala gye muli eyo nga naawe olina obuzibu obwo ng'ofuyisafuyisa buli kaseera. Eriyo abaana abato mu myaka nga tasiba musulo, akawaga ako kaba kanafu, kaba keetaaga eddagala elirimu zinc ne calcium okulaba nti kaguma. Omwana oyo naaba nga asobola okukola ki? Okusiba omusulo. Eriyo abaana tuli mu second term ng'omwana waali eyo asoma bubi, tulina muwagala bwongo, oyinza okuba nga oli eyo olina omukadde wo nga naye bw'ateeka wano akasaawo ka kali mu ssente abawaka muyinza okukagwako, jangu omufunire naye omuwagala obwongo, naawe ng'oli eyo bakuwa emirimu. Naye ng'eruusi ogenda okutwala emirimu ewa bboosi ng'ebimuwa byerabidde tobyerabira. BF Suma yajja muwagala bwongo mitamu kya mu luzungu Celebrate. Eba chupa unywa bunyima kerenda. Bubera bukerenda. Bukerenda. Nga mira anti. Mira bubera mkulo mira 3. Time 3. Mta mira 2 time 3. Obwongo butani kadi okusaza. Chisinzira. Yes. Chisinzira. Neche chigira. Babera mwana muto. Ebera bottom. Babera muntu mkulu zibera 2. Amira bangaji. Those are zibera 90 capsules. Kati 3 times 3 bwegwamu era balina okufuna yenda. Alina okufuna yenda. Eriyo abali eyo nga immunity eri wansi buli kaseera olwala, olina omwana kakonzimba, abaana bo buli kaseera yaluddewo okutambula myaka 2. Kiva ku ki? Maama bwe wali olubuto walina deficiency. Waliwo bwe tugenda mu ddwaliro batuwa eddagala eryo. Eribeera mu zinc, calcium ne selenium. Ebiseera ebisinga tetutera kukola ki? Tetutera kulyagala. Kale jangu oba omukyala yenna ng'oli eyo ng'olina lubuto osesema sesema teweetegeera pressure eyambuka waggulu nawe osobola okujja n'oba nga bakolako. Olina akaterekeka mu sekendi. Akaterekeka kaseera kano ssenyiga mungi wali eyandaba. Wekuume tubeere abalamu eri obulamu bwaffe. N'ekirala nsangibwa New Pioneer Mall, wensangibwa aneetaaga bw'oba otuuseewo nga tosobodde kundaba kuba ku ssimu ze nnakuwadde ojja kuntuukako era ojja kufuna service ennungi. Weewaawo. Weebale nnyo kwekumira ku BBS Terefayina. Musawo Robina ye wuuyo, ennamba z'essimu zeezo obwedda z'olaba ku Terefayina yo ku TV awooli w'okolera. Beebaza nnyo bannanga abantu mwenna abeekumira ku BBS Terefayina, Kasese, Fort Potro, Kabale, Mbalala, Bushenyi, Shaka, bannange siina kye mbagamba abeeyibanda, Mbale, Tololo, Masaka abewaffe Buddu ate abeekalungu. Mwebale nnyo, mwebale edda. Naye mwekuume nga muli balamu. Ssaabasajja atwagala tuli balamu tusobole okukulaakulanya ensi. Mukkirize pulogulaamu eno ngifundikirire wano. Nze musajja wa Kabaka, Birumye Matovu. Ayi Katonda, kuuma na munswa.